السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، واجتبوا الله سبحانه وتعالى تمتين لرزا تمويبا زوريبين قريبين بياتوا تمسابة تبارك وتعالى السوكس سنمين بك واجتبوا محمد صلى الله عليه وسلم أمة الله سبحانه وتعالى جيتوتيكمو يا بي تمويبازي ونمولو كمويبازي تشينجرا تشوب سلام يا سيمبايو وباي سيمبايو نينجا يجندوك سوكو كوينجيري جانا جايمين جابيو نبيا كولين بيرا تبين نجينجيرا الله أكبر أبيبي تي وابالونج تشيجينا ماسونين صوبي ezimu kuzo ezikolebwa mwezi guno gw'ekitiibwa ogwa Ramadhan. Omwezi gwa Ramadhan gwateeka kubakkiriza bonna okuba nti bagusiiba. Yaguba wandikako Allah tabaraka wa ta'ala. Yagamba Allah, ya ayyuha allazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum. Kutiba alaikum gwaba wandikibwako teeka buli musiraamu yenna yenna alina okusiiba. Bwatyo bwe yasalawo omutonzi waffe yeyatonda era yalina okulamula buli musiraamu yenna asiibe teeka, okuggyako abalina ebisonyiisa. Waliwo abatuukanga embeera gy'alimu tajja kusobola, Allah n'amulagira aliwe omwezi guweddeko. Waliwo atuukanga obulamu bwe talisobola kusinziira embeera gy'alimu, oba emyaka akuze takyasobola kuddamu siiba, oba alina ekirwadde kinene. Abasawo abeesigwa bamulaze nti kirwadde kyo tekijja kuwona. Oyakkirizibwa okuliisa, kitegeeza ne ibaada eno emukwatako obusiamu ne muga kale liisa nga bw'otasiibe. Ethan ibaada eno yateeka. Era ensobi gye twagala oluvannyuma lw'okutegeera ekyo nti omuntu agaanye okusiiba neyewaggula kiwagi n'atagambwako, tokkirizibwa kumuwa kyakulya. Naawe oba omuyambyeko mu kujeemera Allah, waakwatira ekyokulya n'akirya, fahuwa asin. Ekituufu ku kusiiba tetumujja mu busiraamu, aba musiraamu omwonoonefu waleko okusiiba. Bwegamu ku mazambi tujalaba ensobi ku kyessala naye ku kusiiba omutetumujja mu busiraamu, wabula aba mwonoonefu era tumutamwa olw'obwonoonefu bw'obwo ogaana okusiiba omwezi ogwa Ramadhan. Kati okkirizibwa kumuyambako n'omuwa kyakulya atasiibye. Wakyokulabirako omukyala oli mu maka, omwami agaanye okusiiba ali eno mu ntebe entegekero ekyokulya, tokkirizibwa kukimuwa. Yagamba Allah, wa ta'awanu ala albirri wattaqwa wala ta'awanu ala alithmi waludwan. Kati tugondera wano omuntu naamu omukyala alagirwa okugondera bbaawe naye bwe kijjanga kujeemera Allah abyekigaana, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati llah, tewali kugondera kitonde ng'ojeemera Allah. Hadithi ya mamba tirojisoma nti la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Amakulu gama tuf ne lafudhu tuf e gama fi ma'siyati Allah. Togondera kitonde nga tojemera Allah subhanahu wa ta'ala. Kati omukazi togondera bawo ne nojemera Allah. Allah alagidde abasiraamu bonna basiibe, ono bawo mwonoonefu aganye agamba sijja kusiiba, tomuwa kyakulya. Bwe kiba kyetaagisa nsonga kweyongerayo, mugende wa imamu w'omukulembeze ku kitundu mubuulire ensonga eyo naamu etuukeyo. Bwe kiba kyetaagisa kutuuka ku mbeera ng'egaanye alemye kubaawula, tubaawula.
tokirizibwa kumugondera nti sina kyakola musajja gwe nafumbirwa muono nedda tomuyambako okujemera Allah tabaraka wataala. Mugambe naam, ogaanye ojemedde Allah gena nonye jolya. Nze sijja kuteekerateekera kyakulya kukikuwanga ojemera Allah tabaraka wataala. Bwe tukkirizibwa okuwa ekyokulya yoyo omuntu ng'alina ekisonyisa obulwadde bw'amaanyi, twala bantu waliwo nakkirizibwa okulira ne mulujjudde talina kyakkola, mulwadde bamuwayisa amagulu ali mulago, tomugamba nti sebo tuli mu Ramadan, noonya gy'odda oba ebyuma bikola bitya babikuggyeko ogende ofune w'oliira ewala. Nedda wanakkirizibwa embeera gy'alimu kirwadde kyalina. Waliwo abalina ebirwadde nga oba embeera ebakkirisa naye nga sinti emanyiddwa buli omu, kati abo balina okuddako ebbali. Omukyalo oluusi ageze mu mbeera y'ekyala, waliwo obwana obuto myaka etaano myaka ena, tebumanyi byotojja bubulya bya kyala ate omukyala kati olina ofuna w'oliira oleme kulaga baana mbeera eno, n'abakulabye oluusi nga bayitawo baleme kukuba mu bituli. Tiyina eri kazi kkulu mu mwezi guno ogwa Ramadhan. Omusiraamu olagirwa okujjawo embeera yonna ekukubamu ebituli, n'oba olina ekirwadde nga tebakimanyi abantu funawooliira ebbali, kuba si buli omuntu yakumanyi nti olina alusazo. Bwe ziba nga kituufu tosobola siiba olwa lusazo olina, dawoze oleme kuleeta abantu kukubamu bituli nti naye bannaye isima ku myaka gy'aliko neera akyakukuta n'emmere. Obusiraamu bukulagira okujjawo embeera eyo okukubamu ebituli. Era olaba nabbi naye yakikozesa bwe yali atambula ne mukyala we Safiya binti Huyei. Bwali budde bwakiro, abasajja babiri mu basahaba ba Ansar ne bamulaba ne banguyiriza. Bisa salama n'abagamba ala risilikuma, mulindeko mutambule empola. Innaha Safiya, onogweni naye bamuyita Safiya, kyategeeza ndi na mukyala wange. Kuba baali badde bagaye kiro kino nabbi omukyala ono atamulazaawo. Nayagala balage omukyala gwali naye tindina mukyala wange. Kati obusiraamu bukulagira okujjawo embeera waba abayinza okukubamu ebituli okijjewo, onogamba be bamanyi nze kasita nekisonyisa la wahakadha. Kati ensobi gyetuliko nti omuntu tokkirizibwa kumuwa kyakulya, ensobi eno nno ngazi nti waliwo era n'ensobi ennene ekolebwa kuyo, kwe kwata emmere oluusi ono yasigaddewo ku ddaaku n'agiwa omuntu nga John naga nti atawo baba kafiri tebalagirwa kusiiba, n'agimuwa n'agiwa Petero. Gw'okkirizibwa ogiwa omuntu nga alina ekisonyisa oba obwana obuto bambi nga tebunnatuuka, kuba obwana obuto tubuyigiriza nawo okusiiba newaliwo nga buto tebunnasuuka myaka etaano myaka ena esatu obwobuwa ne bulya. Naye waliwo omusajja akulinaanye John, waliwo omukyala mangadaleena, tokkirizibwa kumuwa mmere alye mu kisiibo. Mutu ayinza okwewuunya naga nti atoba bakafiri. Ekyo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah bugina majmuu lfatawa ye yagamba eky'abantu bayinza kyewuunya olw'okuba nti balimu entegeera etali ntuufu eyatebenkera mu bo, nti baba kafiri Allah tabavunaana. Tokkirizibwa kakiddemu nkikkaatirize kuba nti muli mu kisiibo n'okwata omukafiri n'omuwa ekyokulya. Nga bwe tulaze ku musiraamu tokkirizibwa musiraamu aliwo mugye mwononefu n'obeera mukyala tomuwa bbaawo kyakulya. Era amanyamba atuuka n'okugamba nti ekituufu ne bw'oba olina restoranti tokkirizibwa gabula bantu misana. Tye ate mulimu abavuzi ba bigundi ate simanya bobo tebasiibye, mulimu n'abakafiri n'aba mukafiri tomuwa kyakulya. Nga bwe tugenda okukinyola biizinillah okulaga nti entegeere entuufu. Olayinza okugamba nti yaba abatasiiba ate tokkirizibwa kubayambako, era n'oba olina edduuka lyo olina jjango mulala kyakusaba ayagala gula kyakulya mpaayo kukatunda, wadde mukafiri tokamuguza mu Ramadhan. Takkirizibwa kulya nga tebyewuunyisa. La yentegere tufu. Imam An-Nawawi rahimahullah ane kitabu kiyita Al-Minhaj, mweyanyonyole kitabu kya Imam Muslim, ane songa gye yaleeta yagamba wal madhhabu sahih, amadhhabu amatuufu alladhi alayhi almuhaqiquna wal aktharuna, amadhhabu amatuufu agalika abamanyi abanene
abasunsula obujulizi era abasinga obungi bonna nga kyekigambo kyabwe nti anna alkuffaara mukhatabuuna bifuruu shar'i, nti abakafiri Allah ajja kubabuuza ku mirimu gino emirala gyonna egy'omu shari'a. Kiri ekya shahada tebagitoola agenda bavunaana bateeke mu muliro, naye era alina okwongerako bavunaana. Lwaki tewasiiba? Lwaki tewasaala? Lwaki tewawanga zaka ku mali gye wali olina nga Allah abuuza jjoni? Sheikh Wato bw'agamba ekyo yabireetanga ayogera ku ngoye eza harir, eza siriki, ziri haramu ku musajja ozzambala. Naye nabbi bwe yatuuka mu hadithi yagamba lahum fi dduniya walakum fi lakhira, kati Imamu Nawawi n'agamba fayahrumu alaihim libaasu lharir. Nabbi yagamba zammwe zaabwe ku dduniya bazambale, mwe mujja zambale ez' engoye eza harir siriki, mwe mujja zambala ku akhira mulinde. Allah yagamba walibaasuhum fiiha harir, nga Allah alaga ebyambalo byabali beera mu jjana. Saba Allah atuteekemu abo bagenda kwambala ebyambalo ebyo ebya siriki ebitemagana, kati ono ku nsi biri haramu. Imamu Nawawi yagamba nti biri haramu ne ku bakafiri, naye olw'okuba bo tebawuliriza mateeka ga Allah babyambala. Baabakkiriza bagonvu naye bo bagaana ne babyambala, naye nga nabo kiri haramu ku bo, era Allah ajja kubavunaana lwaki mwabyambala. Subhanahu wa ta'ala. Idhan Allah bavunaana bakafiri ku bintu bino furuu. Waliwo al asulu ekikolo ye tawhid shahado gitoola Allah agenda bavunaana, naye era balina okuvunaanibwa okulala kwe kw'emirimu emirala egisigadde gyonna. Walina sente ezaali ziwaki tewakola hijja, naye nga ne bwe yali gikoze Allah tagikkiriza. Wategereka bulungi nti ne bwe yali gikoze Allah tagikkiriza naye nga agenda muvunaana, kubanga omukkiriza olagirwa okusaala. Naye bw'osaala essaala ng'olina wuzu Allah agikkiriza? Tagikkiriza. Bw'ogamba nti kale sijja funa wuzu nneme kulaalikibwako sala, olwo essaala oba ogiwonye? La, Allah ajja kuvunaana n'obutafuna wuzu n'obutasaala sala. Kati olwo ogamba nti sijja funa wuzu, nti olwo essaala ngiwonye, nze tebajja kunvunaana. Ekyaŋŋaana okusaala saali na wuzu, amazzi weegali asobola okutayamama naaga sijja nsobole obutavunaana. Kati n'omukafiri bwe kityo yagano tola shahada nalosa nti kijja muwonyesa, baleme kumubuuza waki tewasaala, waki tewasiiba. Bajja mubuuza waki tewatola shahada ate bamuvunaane waki tewasiiba. Idhan Imamu Nawawi yalaga mu kitabo kyekyo ekirungi nti ekigambo ekituufu ekiriko abamanyi abanene. Sheikh Ibn Uthaymeen majmuu al-fatawa nakkaatiriza ensonga eno n'agireeta n'agamba ekigambo ekyo nno mwana wattu, abantu okwewuunya ng'ogambye nti mukafiri simuwa kyakulya mu kisiibo oba ajja vunaanwa ebintu eby'enjawulo, kizimbwa ku ntegeera gye tulina etali ntuufu. Tiba bakafiri tebavunaanwa kusaala, kusiiba, kuwa zaka, kukola hijja n'ebirala, ng'ate kituufu nti bavunaanwa. Wabula wano ku nsi bw'aba tannatoola shahada fe tumukakatako nti tetumuteekako nti saala wadde totoolanga shahada, kuba Allah tajja ajjikkiriza eswala ye. Tulina kusooka kumulagira kutoola shahada na kumukoowola kudda eri buki busiraamu. Naye nga Allah ajja bavunaana. Muswatu fussulati yagamba fawailu lilmushirikin, okubona abona kuli ku bashiriku alladhina la yu'tuuna zaka, abatawaayo zaka. Allah ajja babuuliriza waki tewawa zaka ng'alina emmaali. Sheikh Ibn Uthaymeen n'agenda mu maaso nga ayogera ku nsonga eyo n'agamba obujulizi bungi bwe tulina, muggyeko n'obwe nkuleetedde, waliwo obumu ku bwo nga mu suratu Mudathir. Allah subhanahu wataala bwe yagamba illa ashab al-yamin fi jannatin yatasaalun 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar, abali beera mu jjana bali ba musanyu nga beebuuza ku boononefu abali mu muliro, bababuuza ate mmwe ogubadde ki ekyabatwaza mu muliro? Qaalu lam naku min al-musallin, bagendaga nfe twali tetusaala. Walam naku nut'imu al-miskin, tetwaliisanga bamiskini. Olaba tewali baddewo makulu kwogera swala nga tebagibuuzibwa mu muliro. Ne Allah ababonereza imu kubyabonereza n'ebirala byebaalaga, wakunna nukadhibu biyaumi ddiini, baalimbisanga enkomero baala bateriiyo ebyo nabi, ne ebimu kubibabonerezesa tebaasaalanga. Baalabanga bamisikini tebabafaako, muntu mwetaavu Allah akuwadde ggwe n'ogaana byeibonerezo byebalimu. Kati nekibanga ekituufu nti abakafiri bavunaanwa obutasiiba,
kati gwetomu yamba kona awe kumuli isa kuba Allah agena kumuvuna na tuwasibanga naam nebo akisiba techituka nera bali nokubuzo lwaki tuwasiba amanyine Sheikh Ibn Uthaymeen ya yongerako na amanya balala golaba Allah abonereza abakiriza obutasiba abaddube kada tolo aleke bali abakafiri bali mekuwa boneza tebalina buzibu lwe batasiba muntegere ya bulijjo obujulizibu kulaga nti babonerezebwa nene bodda muntegere ya bulijjo bwabanga nabbi yagamba nti wa aimullah wallahi law anna fatima bint muhammad sarqat laqata'tu yadaha singamu walangi fatima banja kutema ko muki omukono gwe katolo mulala bwabba atali muwalawe owebweru nabba muleka kati waba Allah abonereza abaddube abakkiriza kwa Allah buli muntu atola shahada mwagala abasilamu Allah baagala kunyuko kubitendo bi Allah nti ayagala naye ayagala nya abakkiriza kati omuntu waba musilamu nga Allah mwagala bwaleko kusiba Allah abonereza omuntu oyo kati olwato oli omukafiri Allah gwatayagala ya muleke taina buzibu Simo mama sala galu gategereke sabantu kuba endoza nene weri nti abote bayina buzibu muwe joni aliwo hakadha la ekyo kichamu yonsobi naye agenda vunanwa bobanga omwana wa mukute ngali nensobi omukube emigo 10 katolobo kwata ato mwana wo mulala ngakoze ensobi yemu bobanga kuwola ojayo busungu kitegeza kuwoli ato busungu bukola ki Allah wabaya gala nyaba kiliza ilamu Qur'an nga tulaganti wabaya gala nyo subhanahu wa ta'ala agenda kubawa ibirunji wabaya agenda babo neleza kunsonga ngezo kuleko kusiba teyasiba Allah mubonelezi katulatomu kafiri yamule kabulesi tainabu zibu agwe tainabu zibu uli wamani hainankiso chi Allah ino babo neleza jalla jalalu kwenye chikambe chetutufu bi idhni la mtiaba kafiri Allah gina babo neleza obuta sala obuta siba tomu yambako na umuwe chukulia mwezi kuno nga ganyo kusiba nga te Allah mula gira kuleche asibe ya mula gira tole shahada chechisoka ya asibe Sheikh Ibn Uthaymeen mera gazi nsonge ilana yongira kuna agamba Allah agina kubavu nana kubibalia Bwayagamba musuratul maida laysa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma attaqaw wa amanu thumma attaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbu almuhsinin ayira ganti abakiriza yakakubakiriza bali babuza kubanna wabafanga banywe domwenge bali banywa ngomwenge nga ayezi kugana tezinnaka Allah nabaga atibali nabuzibo oli babafudde nga mukiriza yafira ku busilamu Sheikh Ibn Uthaymeen naga kitegeza oli wabaya fira ku bukafiri Allah gina muvunana ku mwenge gwayanywa kye kya kunywa sango mwenge nenga ne bwagule kasita jya ingira jana ne Allah gya muvunana nakuteka ku nsi ni nabye nagana wachi kye kya kunywa sango mwenge kati abakafiri bajja vunanibwa okwongera ku Zambia dene eri obushiriku ne kubirala bagenda vunano yakwesanga ngwe omukafi Allah gina muvunana yajjanga kechirevu kati nobo okola musaluni ne najja wa demokafiri ngayagala kujja ko kirevu tokkirizibwa kimujjako mugambe nedda Allah ajja kumonereza kwata ku kirevu naam ne bwakirekako alina omuliro kubanga alina ezzambi lyeki naye n'ebyonoona ebirala kuba ekirevu si sunna busunna teeka omuntu alina kireka kati oli bwakikola okota oli mu saluuni ne bagamba nti olw'okuba jjoni kati olw'okuba tuli mu Ramadhani jjoni yazze wasigazaawo eggolu tolimu wakulya jjoni yajja bbuuzibwa lwaki teyakola ki teyasiiba oba ensonga eyo evuddeyo biidhini subhanahu wataala naye nga ngazi abula erina zimbwa ku ntegeera entuufu nti Allah tayinza bonereza bakkiriza ku nsonga ng'ezo bo bali abatakkiriza ne babeera nga bo tebalina buzibu beyagale bonoone tebalina buzibu bo banabakkiriza bokka ate Allah baayagala baabonereza bali batayagala baleke la Allah subhanahu wataala ajja kubabonereza subhanahu wataala saba Allah taasa ekyono n'ekyo ekyobushiriku kubanga Allah talina mulimu gwe gwonna gwakkiriza ne bwagukola omushiriku oyo وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته